amaka gachitibwa mu kanisa yaffe okusinga eri omwami n'omukyala beyagatta mukama beyateeka awamu ago ge maka matukuvu era ge gatuleese akawungeezi ka leero mu pulogulaamu emikolo n'embaga Saturday Edition. Nkwaniriza ndi Margaret namwangaluko ago era nga ndi n'abagole abanekedde okukamala obumazi ono nno nga ye Bamenya Lasto awamu n'omulungi we Babiri Aneti bagamba nti bamaze ebbanga ddene nga bali bumu era batuuse okusalawo okugenda mu maaso g'omukama nga kituufu kigwanidde. Tulokalire olabe kye bayita ssente mu mikolo, olabe kye bayita essanyu mu mikolo, olabe kye bayita okwambala mu mikolo. Bannange Lasto ne Babiri bakoze omukolo omulungi era tutandikidde wali ku kkanisa e Namirembe. Byonna program emikolo n'embaga Saturday Edition. Kale ne bantu abaliwo obanga waliwo omuntu yenna amanyi ensonga y'amazima yogerakoyaasiaayo aneti okugattibwa mu butukuvu ajatia alina ensonga sigala mu oyimiridde abatalina aba
Babidi, Anneti, Katindi, Mamilasto, Babidi.
mwami wange mbadde naye ebbanga bwavu tanyizizaako tetunyizeemu oba kuyomba oba kola ki tulina abaana baffe tuli bulungi tewali wadde ekintu kyonna tuli bulungi akuumye naye n'akuuma